tujjako kubanga tumanyi nti omutambuzi wabeera omukulu tuba twogera butereevu. Abalamazi abatannaba kufuna mabaasa balonje bakondera bakabwe kino gwe mubiri gwange ogunaaweebwayo okubeera mmwe. abakulembeze b'amawanga omukama kato omukazi omufumbo mwepansi era tatya Katonda. Omukazi litangaliza ng'ettaala eyaddwa obubi mu bulago agezaako alikira mu ntunula ye. Omwoyo mu kuweereza Katonda ne bannammwe ne baba mu ddembe eritakoma. Omukyala njagala olwana osobola okweyimirizaawo. Tukoye omukyala alomba, tukoye omukyala yeekubagiza. Oli namwandu tukimanyi oli namwandu naye obulamu bulina okutambula. Oli mulekwa weebale taata yafa naye obulamu bulina okukola ki? Baganda bange ekigambo kino self reliance naddalamu abaana abawala. Tweyimirizeewo. Tukuze olunaku lw'abakyala. Omulamu gwatuweereddwa ku nsi yonna gugamba tewabaawo yeevuma omulimu. Teweevuma mulimu. Ffe bameka bali wano ng'olinzeza kameeza. Ntera nnyo okugamba abaana abawala n'abalenzi tewasanga omuwala talina kyalina mu mutwe ng'ogyeko fashoni y'enviiri gye yasibye. Tasobola kuluka mukeeka, tasobola kuluka kyalaani, tagenze kuyika kakosi ka saaluuni wadde ak'okutunga engoye kyokka ye ali awo. Oyo omutwala waliwo abasomye koosi mwabo muba olonda ono ogira omuleka abeeko kayingiza mu mutwe olyoka omuleete aleme kutawanya na kameeza. Akuwoza kameeza olikoezeeseeko mmeka nti gwe wataddeko mmeka. Ate gwolaba nti aweddemu ensonyi yalaba ebibuuzo bino ebina talakyabiraba mu makulu. Banandaba batya? Banagamba batya? Banawulira batya? N'ekyokuna ani anaamutugambirako? Kati mu Uganda wano ababeera ku social media tuyina be tuyita ba presidential advisor. So go mulabe ebigambo ebibafukumukamu. N'obuuza n'ono ayina ssezaala we, ayina mukamwana, ayina abantu abakulu nga tuzze wano e Bwanda ng'omugenyi waffe omukulu ye Sister Amideo yeguno nga tukuze olunaku lw'abakyala buli omu binjagala obeeremu ensonyi. Tufe ku balala. Omukyala bw'ataba na mutima gufa ku balala is not a mother. Oyo si muzadde. Ofa ku balala ofa ne ku baana bo. Sister Amideo ono gwe tuzzeeko bw'osoma obulamu bwe ayina we walumirwanga abalala ng'ayina n'olumu lwagenda akuba akagoma abaana b'ekyalo ne bakuŋŋaana n'atuula n'abasomesa.
olumu ne bakama be ne batuuka okulaba nga takola mirimu, abazadde b'abaana basomesa ne bajja balema we bamulagidde. Empathy. Abakyala bangi bafunye ewalala gye basanyukira, naye mmwe ne musalawo mujjeyo musisinkane Sister Amedeo. Banange mwesunyeeko. Sister Amedeo ono yali mukyala mukkiriza. Okuviira ddala obuto bwe yeewa Katonda ng'ali muto. Era lumu Bishop Stensela yali akyaddeko mupalishi waabwe n'akuba bazadde be akaama Sister Amedeo n'agamba njagenda ne father oyo omuzungu. Era okusaba kwe ne kutuukisibwa gy'ali. Musonye Bishop Stensela naye teyagaana, n'akkiriza akaana ako okamuwa kaali kato ddala, era najja nako wano e Bwanda. Kati nga ffe abakyala bingi nnyo byatukoledde. Tufuna okusomoozebwa kungi mu bulamu buno, naddala obulamu obw'amaka, okugeza ng'okubulwa ezzadde. Bangi basabye Sister Amedeo ne bafuna ezzadde, ne bafuna abaana. Bangi abakyala tuzaala abaana nga balina obulemu, naye Sister Amedeo ajjanjabye abaana baffe. Nga abakyala balutandika batandika kwekalakaasa lwa kunyigirizibwa kwe baali bayitamu mu makolero, ng'ebimu ku bye baali bawakanya kwe kutulugunyizibwa, okukozesebwa ennyo, okuweebwa akasente akatono, n'okukozesebwa nga tebabalirirwa n'okukabasanyizibwa. Kyannaku nti ate n'olwaleero tulina abakyala ffe kennyini abeenyigira mu kutyoboola eddembe ly'abakyala bannaffe. Okusookera ddala tukisinga kikolera mu maka. Omukyala bw'aba anoonya omukozi oba omuyambi w'awaka, ayagala omwana atanneetuuka, ayagala omwana gw'agamba nti ajja kufuga. Ne weesanga nga abamu balina abakozi ab'emyaka 13, 14. Twekalakaasa nnyo singa omukyala akola mu woofiisi abeera nga talina budde buwummula, naye kyannaku nti ate ffe abaana be tukozesa ewaka tetubawa budde kuwummula. Omwana n'amudinika emirimu, yayoza engoye, yasiimuula, yalera abaana, yakola ki, tetukoma okwo, tusasula bubi. Ebiseera ebisinga tutwala nti omukozi w'awaka asasulwa mukyala, era nga bwe balaba omusajja akyeyingizaamu oba ng'ayingiridde obuvunaanyizibwa obutakwatako,